Ebyokwerinda binywezeddwa abasirikale ba poliisi n'amagye weebulunguludde akatale k'abaazirwanako e Wakaliga, nga kino kiddiridde abaazirwanako mu katale kano okulabula nti obudde bwonna omusaayi gwa kuyiika olw'abo abaagala okutwala ettaka lyabwe mu lukujjukujju. Ekiwayi ky'abaazirwanako kino kikulembeddwamu Wambizo Benon n'omwogezi waabwe Sseguya Godfrey Kayibanda. Wetutuukidde mu kifo kino ng'embeera ya bunkenke, nga bano olulabye abakuumaddembe batabuse nga bwe bawera nti kati okufa kutuuse. Limbisa minisitule, minisitule gyegobewo ffe ba veterani ereete abayaaye abatunda amataka gaabwe batuggyeko, era ffe tutukkiriza tugenda kuyiwa omusaayi wano, tujja kubeera ku ttaka lyaffe mpaka pulezidenti yalituwa nga yatugambye tuveeko. Bano bagamba nti ekifo ssentebe waabwe mu ggwanga Tabora Moses yatunda obutale bw'abaazirwanako bwonna okwetooloola eggwanga, nga buno bwabaweebwa pulezidenti Museveni ng'olutalo lwa 86 lwakaggwa. Lunaku babeera mu dduka dduka, abasuubuzi tebakyalina kye bakola, baba bakatuuka amagye ne gayingirawo, baba bakakola bati amagye ne gayingirawo. Kati eno business press, this is not army barracks, baleese egundi y'amagye yiiri wali. Balumiriza Tabora n'akabinja nti baagala kutunda akatale kaabwe ku bukadde 21 nga bwe bazze bakola ku bulala, nga Kiweewa Muhammad Soya agamba nti ye yatandika akatale kano aka Wakaliga nga bw'alambulula. Nze omu eyatandika ekifo kino, ng'era nze omu chairman eyasooka. Ekifo kino twakifuna nga tweyambisa ebizibu bye twayinanga, netwekuŋŋaanya nga ba veteran netufuna ekifo kino. Ekyo tukyewuunyiza, naye ate ne beerabira nti ffe twava mu magye nga tulina emitwalo 15, ntandika okwenonoonya embeera gye tulina okubaawo. Bwe twafuna ekifo kino ne tweyambisa, netugenda wa pulezidenti niyeyama okutuwa ekyapa, era n'alagira batuwe ekyapa. Minisitule kyeyakwata ate nayatuulira. Embeera ewaliriza abakulu mu minisitule y'abaazirwanako okusindika akakiiko kanoonyereze ku mivuyo gino, nga basoose kulambula akatale kano n'oluvannyuma ne batuuza olukiiko, kyokka ab'ekiwayi kya Wambizo tebakkiriziddwamu. Ekisinze okunneewuunya buga nti minisitule yaffe etutwala nga ba veterans, Ministry of Veterans and simanyi gundi biki, ate nga yeekulembedde abantu abatunda obutale bw'abaveterani bonna. Baatuwa ebifo bingi nnyo ne bazimbamu obutale, obutale obwo ne butundibwa. Kati ate abaabutunda ate be bazze abamu mu katale kano aka Wakaliga akasigaddewo kokka ketulina nga akabiriiti. Tabora gwe balumiriza okuba emabega w'okusaanya obutale bw'abaazirwanako bwonna alambuludde bw'ati ku bimwogerwako. Pokopoko w'abantu, naye nga si kutunda oyo pokopoko, kubanga minisitule bw'eba eyingidde kakati ate ogamba otya nti omuntu omu atayinza okujja atunde? Ebyo bigambo pokopoko, so just Kizza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.